byonna birina time nga we nagamba nti luki luba lugundi luba luki yabaka mazita lubuto kati mwaga ateziriyo sio mbadde mugamba mwagera ne mujjako website ne bazideletingayo kati tulese eki results mutubanja ki naye mbu results zezo ulira nti ebintu faluuku omanyi kati abaana ba opposition balinga amiba bwokoona eno ngadde bwadde buzibu ki oba waliwo zideletingayo first of all teziriyo yabakama zasoma tezikola ki zizze nti nedda ezo ziri doctrine bazikyusiza babakama nakugamba leeta ezizo kakati bakedde jjo nti DR formu zaffe 10,800 kawambiddwa poliisi tuli muzikasaba ebintu byonna babavugira ku speed lubongeya oyo gwe nagamba yasoma mu Harvard n'afuna liteeke alindirira wali yavuga ki fayiro step by step whether you will sustain that game it remains to be seen naye nga kyemwakoze FDC ate kigenda batuka ku muguno omwaka gwennyini because you are not going to deliver. I know it. You are not going to deliver. I swear. Ate bagenda kujjawo delivery. Faluku mugenda jijjawo. Wa. Weya. Ewa tego liko position ogenda jijjawa. Kati ogenda tuleri. Ongere ku committee ngo otulawo butuzi toli chairperson tomanyi batesako. Emyaka eki results zino lwaki zadeletingiddwayo kati zizo muziteekayo ani yazideletinze kati tutaddeyo ki kati ekigambye amiba kati muli mu kwesiba ku kiri nti simanyi mwasose ne muzijja mwazirabye muti ate nga mwaga teziriyo Faluku wasooka n'ogamba tebatulaze za district nebuga it is by virtue of time tetujja mmala budde obwo bwonna netugamba nti jeziri ku electoral commission ne mugala tezikola ki nti byabakama zasoma nfu byabakama uli aziresi kati ate namutuganja ate lwaki mwasose ne muzijjayo omuntu eyekwasa omulasima lwaki wasose nojjako ettaala ate nozaako wabawo kyoyisaawo awo simanyi entalo z'enkoko n'ejjiki ekyasooka ku nsi ze tulimu wabawo ekyoyisaawo kitulaga okitwale lwaki ojjako ettaala anti gwe kikyoba otwala kati mu kooti fe tulese result tetujja kudda ku technicalities obutono bunitigulities simanyi ate lwaki yasooka byabakama n'ayambala mask lwaki byabakama yeekutte ku liiso lino ng'asomezaagu oyo tetumulimba anti yegala abaganda basiru mukana akalulu si bonna ngamba abaparticipanti batya twekozeeko disi service kati fe abaganda tulina okukwata gunyanzi netugunyika mazzi tuti netugunyika mazzi netumuteeka wulira obululu bwamusingako buli obululu 10,203 Nyanza agamba waliwo obululu obutaabala obuwera emitwalo 5 bubwe tububale bwebuba bwansereko tububale kyayagala Nyanzi talina ttaba n'obululu 10 nodda 1,203 yes why you coming back abantu abangola obululu 5 oluusi ako kaba kaddibwamu kati wuliriza Nyanzi kikyayagala what does Nyanzi want to achieve Nsereko already ali mu race ya MP ya speakership region yonna yagudde abantu abali kuwa speakership kuliko Kadaga abadde nawe emyaka asatu akati kuliko Olanya wawa deputy speakership kuliko Oboth kuliko Amongo bet bonna beeri kuliko Nsereko ate bakaliba kuliko Nsereko kakati region ya Buganda ye yaleese Mukoka gwe basigazaawo yekka akataala akaaka gabalemye okumuleka alwanire wali endiga ate emuzza mu mabega bali mu campaign ziri mu jjiya endiga ate gamu tubale obululu bwa constituency kati Nsereko atawanyizibwa eno bagenda oga nti awangudde okudda mu race nga bobosi nakoze eki fe tetumanyi kikitegeeza deputy speaker na speaker twajjayo baminisita bonna kati ekyo gaininga momentum by electing
amonga ajja kitwala waawa omanyi weewa obosi addirira olanya sipiika obosi ki kati gwe lijoni yeesigaddewa tuli kwerwana kiki kimulaba ennyo mu bwa MP omuntu omupya is Nyanzi going to contest on anything Nyanzi agenda tula ku committee kati Nsereka ina chance kati kiringa osayinza kuwagira otwale Ssemujju Nganda muki because you are delaying already a process kuba kati ono Ssemujju obomono ndero obudde waliwo ebifo mu parliament byebalina kati okontestinga Ssemujju nga byasobola agenda kukiri kati gwe Nyanzi naye bakulonda toyina extras mu parliament Nyanzi tasobola ate agenda kwesimbawo kuba deputy speaker bagenda muwa committee yakosase Nsereko abadde shadow minister wa security yali ku equal opportunity kakati parliament eno eri yago bamulonda n'obulu 15 nga Museveni ate waali kati chance independence nga independent ya yosinga mu parliament Nsereka ina chance efuka deputy chi nga tava ku government kwanga government mwabavuganya Kinyanzi kijega abavuganya kibinyo government oleta speaker ne deputy chi mubate mwina chance kakati Nsereka wa independent tumuleke mukauntinga kichobola babululu bwetaga mba stakeholders senga tuli mu America Bill Gates yandigambe Nyanzi go and work in simanye ne oga Nyanzi ono nupu yandi mugambe nti kakana Nsereka ajire yes tulaina bigger scope mwasudde buli kimu mwasudde okitegedde kati this is where maturity lies bakugamba Nyanzi ebyokubala obulukati ate bikole ki kuba senga Nsereka abadde MP just twandike muddeyo mu baloba mu bale mirundi kakaaga mu mukola ki already kati ona ali contestant kuba speakership kati ate gujjajo gusirwizo gate Nyanzi kati yasinze obululu kati ate Nyanzi najjanga first time n'atuula eri wala Mukama Katonda tuddayo emyaka 2 kati ate ne mujja ne mugaa takoze tukyuse Uganda is in Kampala and Central Region. You must understand politics is not window dressing. Sinisi Uganda okitegeera nti kyusa parliament work is about experience. Kati Nsereka ina bisanja bimeka bisatu senga guno mulundi bamuyamala ba deputy speaker parliament eba balance senga speaker ba independent ata ina independent mind kati ate simanyi Mengo tubalo obululu Nyanzi okuva mu gwenkaaga bwatyo yali avuganye ne tata wa Nsereko era tata wa Nsereko ng'amuwangula n'agenda n'alopa ne bamugaya kulopa tukoze eki Nyanzi kigoyogera chairman Nyanzi wamugwa kumeka yavuganya ne tata wa Nsereko yes omuyita wa leero Nyanzi they are still to grounded ya abantu wali kutata wa Nyanzi ate tata wa Nyanzi ali akola mu DP afumba mbere okiwulira fumbira DP mbere yes yali jorudde kati gwe Nyanzi yali avuganya tata wa Nsereko yes oyo chairman Nyanzi yaweredde bannabo omuyita wa leero omuntu wawerera Bobi Wine kati go omuyita wa leero so kuva ddanga kolaki eno kalicha yendoza ayagala koti lumwesaleko mu favor twasalanga mu favor bwato wakola Nyanzi Faruku kati awo kitegeza mu mutamanyi bya bufuzi omuliro aguli mu mutamanyi bya buki fuzi president akola ne mutabani wo Okero Olyem akola no Okero Olyem Okero Olyem oyali mwana wo opponent we Museveni mutabani wa ye deputy director we oyali mwana wani opponent we abana babakawanga Ssemwogerere bali mu parliament so Museveni tuli reconcile with opponents kintu kye Bobi Wine si asose nego totegera lwaki agamba reconcile I want to meet Bobi Wine Museveni yachi by politics wao no yamukola kati Bobi Wine the moment jo meeting Museveni ba nga Besigye dize millions esatu kubanga opposition teyakuze yasigadde ku 3 okitegeera ku status ko Besigye Bobi Wine maintained Besigye's program which was good kakati politics wano abawagizi ba muri structuring nga tali mu negotiation okitegedde this is why Lukwago keeps on winning
This is why Sebagala failed badly, because Sebagala are taking opportunity to meet Yani Museveni. Can never say the name of Gezi Potisaya extend the leaf. I get to Kolagani. And I'm saying, when Majaga, Bobby, and Jet Kolagani, more Minister Wachi, Boaba Buka, Katovera, catch 22 what that was sold. Bogenda, Banongavam, Bosigara, selling Gayaga, and we don't meet an Avalaji, Nagana, or take a domogazimo game, or take a domogazimo game, eh, Nakugambi, Ijo. Waliyo musajja ng'ayagala nnyo Vugechi ennyonyi. Waliyo n'omuntu ng'ayagala nnyo okubeera kapiteeni waaki. Naye ng'ono omulala ayagala bwagazi kikola ki? Eyali ayagala okivuga n'agenda n'afuna akatabo nga kalimu how to fly a plane. Ne kamugamba okuggula oluggi nyiga guliini n'anyingira. Okusimbula nyiga bbulu n'anyiga. Okwambuka mu bbanga nyiga lwedi n'ayambuka muki. Okutereera oti nyiga epesa eddala n'anyiga. We yatuuka ne bakatabo ne kamugamba nti ng'ayagala kukka ne kamugamba kati ate akayigiriza okukka kali wansi olina ofuna edition 2. Kati gwenze naawe ffe tumanye ennyonyi engeri gye yakola ki gye yajja. Kati waliwo okwagala obwa pulezidenti n'okuyiga engeri gye bafuna obwaki. Kati gwe oba oyagala obwa pulezidenti bagamba gende wa byabo kama twalayo empapula olina abawagizi tiye bangi tiye bakulonde bamaze okukulonda tiye. Kati akatabo ke weetaaga bakayita how to remove Museveni. How to vote you and Museveni akoze ki ako kalina. Kati olinga oli ali mu nnyonyi mu bbanga kati edition 2 bakayita how to remove Museveni. Nga bebe kulu waineza akatabo k'abayimbi. Abayimbi kanne Museveni ne kana akatabo ino kayiga kegande ku how to remove Museveni. How to remove a dictator. How to remove a dictator. Kati amongedde how to remove Museveni. How to remove a dictator. Yagamba nga 14 January dictator tasulako. Walai nalayira Museveni agenda walai. Museveni wali. Abawagizi kye bamukozeho kirabi tonnalaba ku feedback agenda ku page ya Galaxy FM. Bwe bataddeyo nti Bobi Wine awadde Museveni omwaka gumu. Bamugaye bannange nga tewatugamba. Black yagaye mama sabobe ne party tukubanga nga tuvumye bantu. Plan B katali kusi si njate Museveni tumuwadde guno omwa yagamba Museveni wategendereza tatuusa 2021. Sele ne yegendereza ekibambulira 2021 yegendereza najako internet ne yegendereza. Kati yagambye Museveni mwongedde omwaka gumu oyo abakyayagala kujjako Museveni mukalulu. Kati Museveni ate amwongedde gumu ekitegeeza akkiriza Museveni yawangudde. Yes yabadde magere n'agamba amuwadde omwaka omulala gumu mu ntebe ng'avuddemu. Ekitegeeza guno gwagumuwadde. Never give what you don't have. Never promise. Empty promises bring bad heart. Okakasa. Abantu batandise dde omuvuma. Batandise dde omujjukiza byazzala kola ki abagamba. Funa ki abammwe be mupulantinze ku kitimba be bakuba ebyo. Ate tukyalina agamba nfe tuli mu celebration. Tuli mu byowulya kokasi byenkubuulidde. Fe tuli mu mazina ate tutemanye ebyakusewa. President yagamba is the master. The master of violence. Kati ebyo emizanyo gy'okukitimba musobola ogiza. Ate egyo violence. Musobola ogizanya egyo. Father, why are we commenting on your ex-president? Fe tuyinza tutawaanya muntu akoze eki awummudde tetutawaanya bafu. Yes, why omusajja ku rest in peace alina omutawaanya. So kati ki ekiddako? Ekiddako bagenda muyimpiikinga. Bampuuga babayita babalira mune gwe tobalaba nze mbalaba mpuuga
Namboze Mpuga yagero bali do opposition Namboze abe chief whip bave mu parliament nga bintu byonna Bobi Wine byakirizamu sira voting ngamu waliwo agendo awo ku parliament nga buli NRM kyayisawo genda alaba nga abanupu bawagidde abiri nga bawagidde abeka kati akomplaini ko bave mu parliament basegirinya n'ekiwandiiko namutayiika kibalaba tewamulabi chairman akomawo naga bankaka NRM yangamba bayiriza aga claiming party munzikirize bali be bankaka kati mumuze kuba chairman kuba buwe kyaliko kati mu parliament je wajjo kuva kibala kati kibala mo kyanzo mu president nga chairman wa party atugenda mumuza mu party then bano abayingire mu parliament basegirinya bajja va mu parliament nga balina impeachment myeze Bobi Wine nga ba Bobi Wine boli mugezi gendo okolene mu 7 yes gendo meeting mu 7 eyo gundi eyo simanyi ngeri gyenyiza gibalance nga kuba sikitegeera ekiriwa era genda meeting mu 7 oba alemere side kati nze bwana alemera ati nze mubulide nze kamuwe Bobi Wine bogenda no meeting mu 7 nga revolution yekuwandula ngende wabesiki nga ibesiki aje oba yena naba ready bono gana nga ate tusindika abanupu munupu nga bakuyimpikinga jukira bitu bya matankane wetaddeko abasomi Segona Mpuga Namboze Senyonyi ne Rubongeya bono kubayigirize ne experience bamuli wala kati imagine nga Segona yazze ne idea to impeaching president nga koludinze ne kibalama kiyama Bobi Wine ali matiga gendo okolene mu 7 gendo okolene mu 7 tukuwa ambassador Seychelles Island simanyi Jamaica yes tukyali ku mulama oguliwa tukyali ku mulama you are moving 26 you are moving a dictator era mugenda kuddamu mujjanyiza abavubuka mwaka gumu mujjanyiza abavubuka kuliwa ate kuchawera January yawongera omwaka gumu akanyonyene katandiko yita ku nyumba yoga ate meeting yagenze baso meeting ngero tebashaule bakazi omuntu kumutati lwaki mumutiisatiisa kyogamba yagula mu bbanga are we selling the sky meeting ene mugikyangala tugikyankalanya mwasoka kuteekayo maje waka kooti nebagobayo nemuvaayo ekigendo ati tukitegeera omusajja ali mu meeting enyonyi yeetala kyogamba meeting zonna ezaate zigenda yayisaawoka oba abala tewabaddeyo meeting please Faruku ekigendo kyamukyaki enyonyi zaffe zigenda etebe ne zidda musango gwaffe nti nenyonyi yayisaawo yabadde ku mmwe are we planning for you fe tugambe obuusa helicopter zaffe mu bbanga kubanga yo how can DJ Khalid a fat man big coward Mundo they have written on my post I've taken it down if you didn't reply again and say you're going to host them he's going to he's not coming DJ Khalid is ebe byawedde yabadde propaganda kati kano kajje kunze DJ Khalid will host the Mama Awards no way nkubulidde if you don't you coward fat Turkish American wannabe we fula with your big head you will see for us in Uganda we don't want cowards if you don't host those awards on the basis that they have told you just no coward just no DJ Khalid you fat coward Turkish American wannabe with your beard we have our own Nimrod we host them yes who is Khalid that idiot was even going to host the awards in his house. How do you embarrass us when you are hosting the awards in your house? Okay. Yes. Twagala awards je Spice Dana wangule ne Bebe Cool ne Palaso. Okay. Tuyanza nyo we mugana nga tuzimirwa mate je ndi mu award. Joli? Yes, I'm invited guest. Tuwana bikumaze mutya? Wina blogger gwalola byeko? Kati ne mama ffe tuliyo I'm going to give out award kutidde tugenze wala nnyo kombaka constructions tukola emirimu mu buwombeefu wotuwa omulimu tutuukiriza tetuguteeka mu byabufuzi tukola pavers tukola painting interior designing ne woba opposition newe mumpita ngende nzizeeko ennyumba y'emagere mukyaddewo nnyo pavers zonna muzinyenyezza
muva wala ne mujja ne mukwatirira ennyumba ya pulezidenti wammwe ampiteegi musiigire baagala nnyo mbaagalira ddala David Kalemera kyali wange nkwagala nnyo Kalemera yinkubira tutandike bizinesi zaffe ziri tutandike tulina bizinesi zaffe ziri endala mwe muli mu gavumenti tulina bizinesi Kalemera nkubira tukole bizinesi